Nemyaka 17. Namaze form 6 ngenda ku university. Nabadde njagala kola lo but I have to sit down ziremu I rethink about what I'm going to do because lone music biyinza okuinterruptinga. Kantule nkirowoozeeko ogwokubiri kubanga lone music lo yetaaga too much concentration ate either ndekako kimu ku byombi. Kati maybe nina okukontinuinga ne music then nfune course endala nsome ngende maaso ne kubeera ng'otulaba webali kubeera ng'osubscribinga webali kubeera ng'otugoberera byonna bye tukola akyokolokola kyamaanyi nnyo webali nnyo bali ddala alaba vidiyo eno nga tunaba kubeera ng'osubscribinga sharinga likinga commentinga teekawo ka komenti tusobole okulaba nga tetutambula n'embeera eno webali tugoberera ne ku Facebook gye tuli live gye tuli tubeera ku Vibe TV Facebook ojja kubeera nga totugoberera Instagram ojja kubeera ng'otugoberera Twitter yonna ojja kubeera ng'otugoberera Vibe TV gye tuli mwebali kubeera nga temutulaba of course olunaku olwaleero nabayita wano ensonga za Jeff Chiwa saako ne mwana muwala gwe bayita Spice ne mwana muwala gwe bayita Shiba Karungi nga tugamba omusajja amwawukanyeko omusajja tanaba mwawukanako amawulire nga gatambula bwe gatyo na esanyo okutegeeza nti no kyaddaaki twafunye omuntu Jeff gwalinga gwe yazizza mu bigere bya Shiba Karungi oba oliawo mulimu faction oba mulimu abamu abagamba nti no alabika nga tebeetadde just nga bagala kubeera nga bagaziya kugamba nga bagaziya brand ogamba nti Shiba waali then ne Rema Pink naye waali basobola okubeera nga bagaziya company abalala batyo bagamba kuba ninabe nawulidde nga boogera ensonga eyo abalala bagamba nti omusajja laika yakooya abantu abakulu n'asala wasooka kwate ku baana bano abato alabo nabo basobola okuvaamu omulamu nti abakulu bamudisappointinze nnyo batuuka at a certain level babeera nga balina bye badimandinga oba oli abeerasobola kubeera nga atuukiriza sinakindi bamuva kwegamba bava mangu mulayini mwaba batadde so ensonga nyingi ezeetololerawo naye nga olunaku olwaleero nkuleetedde omwana muwala gwe bayita Rema Pink ono nga ye yazze mu kifo kya Shiba Karungi omwana ono of course oluyimba lwa yalutadde dda lwatandise okubeera nga lutambula project ya Jeff of course yatandise okubeera ng'etambula mpola naye nga bw'owulira oluyimba lusoundingamu nga Shiba Karungi bw'owulira ddala Shiba bw'ayimba ne Rema Pink owulira ddala nga oluyimba luno bwayimba so yabadde abuzibwa ebimu ku bibuuzo lwaki oluyimba no lusoundinga bwe lutyo yabadde atunyonyola nti ye yagenda bugenze mu studio nakuba oluyimba ye teyamanya nti oba soundinga nga Shiba Karungi lwakuba nti atulimbyemu toyinza kungamba nti no tomanyi oba ogenda kusoundinga nga Shiba Karungi it depends engeri oyimbamu I mean osobola okumanya nti osoundinga nga Shiba oba tosoundinga nga Shiba but waliwo emboozi eyetololera emabega wa Rema Pink emboozi eno nga yeeyo okusoma kwe n'okugenda USA asobole okubeera ng'asomera eyo emboozi eno etambulira ddala era abantu batandise okubeera nga bagamba nti emboozi eno eyinza okubika kariya y'omwana sinakindi okubeera ng'emubbulula ye omwana ye nga ye engeri gy'ayogeramu first of all omwana ono ali 17 years old naye bw'otunulira engeri gy'ayogeramu ne kiseegera engeri gy'ali free abantu baali batandise okubeera bamujjaji nga bagamba ali above 17 naye nga bw'oba olaba mami we obubaga baze bakola na engeri gye boogeramu olaba nga omwana akyali very young ali 17 years old so omwana ono yakamala senior 6 era nga ye ekirooto kye agamba yali ayagala kubeera lawyer nga ayagala kusoma mateeka naye ndowooza music ono gwazze ayagala kubeera ng'akyusakyusaamu nga bw'owulidde awo wasoose ayagala kubeera ng'akyusakyusaamu asobola okubeera ng'ate akola kosa endala esobola okubeera ng'ate egwa kwegamba nga ng'engeri gyali mu entertainment engeri gyali mu kuyimba alabe oba ddala asobola okubeera ng'akola ki nga kosa eyo emujjaamu so bw'atyo bwe kiri naye nga njagala okubeera nga nkuwa story entonotono ku mboozi okusinziira ku mami we engeri gye yabadde tunyonyolamu lwaki omwana oyo agenda mu ssaga ez'okubeera nga afumbirwa oba ayanjula omusajja ng'akyali mwana muto because omwana ono bagenda ekayunga eyo n'omusajja bamuyita Prince Charles osobola omuyita Nelson Yiga oyo omusajja yavaayo nkuba kyeyo of course ali side za America yavaayo najja n'agenda n'ayanjula omwana
era abokukyalo ne bali emmere era Rahma Pink nga yanjuddwa byetololerawo bwe bityo naye okusinziira ku sources azigamba ntino omwana ono okusinziira ku mami we njagala kutandikire ku mami we Rahma Pink yafuna atya connection nono omwami Rahma Pink bwe yajja waliwo New Vision waliwo awards yali etegese era nga Rahma Pink nafuna award mu New Vision yali etegese so bwe bali batambuza akayimba Rahma Pink yafunirako award ne basobola okubeera nga ate bagwa ku gayi oyo gayi anagenda ku page ya mama we bamuyita Mbekeka nabeera nga asobola okubeera nga ate yamureachinga bwe yamureachinga namunonyanonyako balina charity gye baali bagezaako okubeera nga bakola kyenera bidde okugamba nti omwana ono akola nnyo zi charities of course nga abayimbi abalala bwe bakola zi charities n'omwana ono alina charity tutera nnyo okukola zi charities alina foundation ye so bwe yabareachinga nabagamba asobola bayambako musically and financially so ne bakkiriza ne batandika okubeera nga babeera in touch n'omusajja then omusajja n'afuka close eri maama then maama n'ayitiramu omwana n'amugamba Rahma nina omuntu gwenfunye ono ajja kubeera nga atukwasaganyira nga atuyambayambako little did they know nti gayo ono ateeka okuba yalina ebigendererwa birala oba oliawo bwe bataategeera mami we yakwata ennamba y'omusajja n'agiwa omwana ne batandika okubeera nga bachattinga n'omusajja era okusinziira ku maama agamba nti bajja bagenda ku ssomero n'omusajja ne basobola okubeera nga bamiitinga omwana then omusajja n'abawa counseling biki omusajja wabaleeteramu ekirowoozo nabagamba omwana ono asobola okugenda osomera America bw'obanga kuba omwana bambuzi oyagala soma kinaga njagala soma bwa lawyer then amugamba nti bw'oba oyagala soma bwa lawyer then wano buli complicated ate buli expensive n'ebirala so bw'oba ogenze mu America it will be a bit cheaper ate ojja kubeera nga weeyagala so bano ne babeera excited mami n'omwana ne babeera excited njagala okutegeeza kinabidde okugamba nti taata w'omwana tebali na maama bayawukana so ono omwana akuze ne maama single mother kitegeera so ne babeeraawo nga bakikwasaganya mpola akati ono omusajja abagamba nti naye engeri y'okufuna empapula tugende mu America erina kubeera emu tulina kukola marriage certificate kitegeeza nti Rahma Pink alina okubeera nga mufumbo ewa Nelson Yiga oba omufuna kakati mu mbeera bwetyo Rahma Pink babyogeramu ne mami we n'omusajja Nelson bakkiriziganya bagamba okay let us do that kakati bo bagamba okusinziira ku side ya maama agamba nti ne batandika okukola emikolo ne batandika okutegeka emikolo ne mu kutegeka emikolo Rahma Pink kinjagala okujjukiza yalina akika abaswaba oba abayisiraamu kwe kulinga okubatiza kwaba nga bonalaba nti bakunyise nga bonalaba nti bagenze ku kintu bakubatiza so abayisiraamu bakola akika kigira okwaniriza bagamba oba oyingidde mu ddiini mu butongole omwana kwe kulinga okubatiza so nakola ki nagenda ne bakola kati mu kukola akika so ne fresh kid mu akika eyo yaliyo bakola akika eyo kati bano ne bagamba mu kukola akika omwo mwe tubetuletera n'emikolo giri egy'okukyala egy'okwanjula kigira batuwoowe then ne marriage certificate ekoleki efulume ffe tubeere nga tugoba biki so baali ku mukolo nga bo bagoba kirala naye nga n'abantu bamanyi kirala mu mbeera bwetyo ekitegeera kyengezaako okugamba kuba ne bamaseko of course baaliwo era omukyala oba omwana yasaba $5,000 ez'amahale omwana alinamu akasente akawera okusinziira ku gayi kwa gayi yamuwa ne jipu gayi yamuwa ne moroka jipu omwana yevugira mu jipu alina iPhone 12 ala banyina ffe mweyagala so mu mbeera bwetyo ne batandika okubeera nga badeveloping a relationship mu mbeera bwetyo nga baluka ekintu kyabwe okusinziira ku family okusinziira ku maama n'omwana bo bagamba nti little did they know nti omusajja yali agoba birala ate ye omusajja kusaidia omusajja agamba nti these people beebuzaabuza baali bamanyi what's going on okusinziira ku ye omusajja bw'agamba so side entuufu ekyali awo tetunaba kumanya side entuufu omusajja naye tanaba kuvaayo nnyo naye nga bano bo baavuddeyo so bagamba nti ne batandika okubeera nga bakola ensonga ezo bakola ensonga ezo ababa bali ku mukolo ogw'okwanjula omukolo gw'okwanjula ogwo baba bakyaguliko Rahma Pink nti awulira waliwo omukazi of course yali mukwano gwa Nelson amuwulira ng'agamba okay katumaze okumwanjula kitegeeza afuuse waffe katugende Kigwera ku Mawanda Road Kigwera ku Mawanda Road lwaki bagamba Kigwera ku Mawanda Road baali bapangisizaayo ennyumba kinjagala okujjukiza Nelson teyalina wano maka oba talina waneno maka olw'ensonga nti mu nkuba kyeyo ekitegeera so nga abeera ku Mawanda Road so kati ono omwana bwe yawulira nti Kigwera ku Mawanda Road
omwana n'agamba eyamuli okumbi n'agamba muyine emmotoka nti yetuyine emmotoka n'amugamba nvuga onzije wano so omwana n'adduka kati okusinziira ku sources eziva mu kyalo zigamba nti omwana bw'amala okudduka Nelson abanja mukyala we gwayanjudde agamba omwana aliwa okusinziira kuba mu kyalo bagamba nti Nelson baamutayirira ekyegira bano bagamba okusinziira kuba mu kyalo bagamba nti Nelson teyali musiraamu naye because yali ayagala Rahma Pink Nelson yagenda ne bamutayirira oba onfuna Nelson yagenda ne bamutayirira kati mu kutayirira Nelson okusinziira kuba ku kyalo Nelson yajja abagaba neze ni musajja munaku ndunze na byange ndunze na bya munju ekyegira okujja okubira nga mbezaawo embeera eno omukazi wange mwagala bwatyo bwagamba naye okusinziira ku nteeseganya eyasooka okusinziira ku maama agamba nti bakwata video baali tebalina kugita n'ebifaananyi baali tebalina kugibita yensonga lwaki omusajja yali akwasaganya aba videography kugamba nga tebirina kufuluma because ndoza bali bamanyi ti kyebakola kimenya mateeka naye bo baali bagala kufuna visa ya America waliwo n'ensonga abazadde mulina okubeera nga mwegendereza nnyo America fine tujagala naye kyokola nnyo bintu ebyo waliwo abantu benawulira mu special abayimbi bava ne bagenda ninga bagenze ku bagamba nti bali babisiyaga ninga si bali babisiyaga ninga just baba bagenze kufuna ki babagala visa kugenda mu America abane bagamba bababonya wano ne basaba political asylum nina kyali wange munamawuli yasaba political asylum naye awusiwe tuli so mumbera bwetyo nekitandika okubeera nga kitambula ki trending kitambula asonga bali balowooza basibye ekintu kyabwe bagende kumbe omusajja yali abala kirala nga bwe nkugambye bapangisa ennyumba ne bagiteekamu ebifaananyi bya Rahma Pink ne bateekamu biki kugamba nga omusajja yali abagambye nti America eno enoonyereza nnyo so bwe banajja ewaka bajja kulaba bwe bifaananyi ayina ettaka ennakawuka yakwata ettaka n'aligattako omwana title ekyapa n'kigattako Rahma Pink ng'agamba nti no abasajja bano bayinza okunoonyereza bwe banoonyereza n'ekyapa bajja kulaba nga kuliko Nelson and Rahma kitegeeza nti bajja kakasa nti tuli baki nti tuli bafumbo gamba omusajja yagenda ng'aluka ebintu bye mpola naye ng'abigatta of which ye omusajja agamba nti no Rahma okusinziira ku interviews zakola ez'enjawulo yagamba nti tabeerangako wa musajja ng'aliyo yekka of course abeerayo ne bagandayo biki okusinziira ku musajja yagamba nti Rahma yali abaddeko keewuwe yali abaddeko keewuwe okusinziira ku musajja quote me right nti yali abaddeko keewuwe so simanyi bwe yabeerayo bbanga ki oba yakolayo ekiwa omusajja oba nedda simanyi so mu mbeera bwetyo kati ne bajja nga babikola ebintu ebyo so bwe bava ekayunga ne bajja olwo Rahma abuze omusajja ndowooza n'abeera kwegamba n'agamba omwana ono abula atya okitegeera ndowooza ddiru nga zitandisa okukola ki okufa n'atandika okubeera nga ye omusajja n'ata ebifaananyi n'ata video n'ata ebifaananyi bw'ate ebifaananyi mama Rahma nti akubira omusajja bwamukubira amubuuza ebifaananyi bino babitadde adi yatadde ebifaananyi kati omusajja agamba nti maybe gwe watadde ebifaananyi kati ono agamba nti ate ebifaananyi ng'ate gwali ni control over it oshegera so nebitandikirawo nebisaturatinga ne batandika okubeera nga beerumaluma kati omwana yagenza olaba mbu ng'ali mu matiga nasalawo ajje yekubira enduulu tetumanyi abantu batandise okugamba nti Kabadi Jeff bw'atyo bwakola ebintu bye kati abalala nga batandika okugamba mbu ayinza okuba nga Jeff yali emabega ekintu kino kikule then omwana asobola okubeera nga bbulukuka ayambuka okusinziira kubamu bwe boogera aba critics n'abalala engeri gye babalamu ebintu byabwe bagamba nti Jeff akirimu abalala bagamba lwaki kati why now oba omusajja yali ayagala kubeera nga asayininga ono omwana abeere nga yamumanaginga because omwana ono abadde ayima naye nga talina manager eshegira yali talina manager bayagalako amanager fresh kid amumanaging naye we don't know tetumanyi kikyagenda maaso awo lwaki tebamumanaginga naye maama we yabadde amumanaginga so ndowooza maama we yali excited olw'okuba nti Prince Charles oba Nelson yalina amannya ge yeeyita aze okulaba ng'ate amanaginga omwana ono abongerako ku kasente kubanga ajjukira ne akiika eyo n'ebyo ebintu by'okwanjula ebyo omusajja ateekamu miliyoni ziringa 14 kuba yasooka n'abawa miliyoni 4 okusinziira ku sources n'amaana abongera miliyoni 10 ze miliyoni 14 ze yateeka mu mukolo. Can you imagine? Akati bwe yateeka miliyoni 14 ezo omusajja Rahma n'amuwa emmotoka Jeep Rahma gy'alina omusajja Nelson yagimuwa n'amugulira essaawa yamugulira iPhone 12 eyo okusinziira ku sources yagimugulira omwana agenda kola senior 6 that was a success card
for Rahma iPhone mujoga so namugulira essaawa kitegeera namugulira ebintu ebirala of course asako ne $5 $50 za mahali so abantu ababeebuza ne bagamba kati gana mahali lwembanga mwali mukola gundi ziri fake mwali mwagala Justin Papula why do you kusaba mahali mangi bwegato $5 eza $1 achi musabe $5 eza $1 agali mahali nga bintu byali bya fake achite wasaba 2,000 oba 10,000 bwana lolukirizibwa 5 oba 10 ekyo kikirizibwa emusobola okubeera nga babawowa so mu musajja agamba ndi omukyala wange omukyala namuwowa omukyala namwanjula omukyala wange mu mateeka abantu bagamba nti no era Rahma agamba nti no it can't be mwana myaka 17 amateeka ga wano by the way gabeera gakukwata era gabeera gakusiba mwana emyaka 17 that is rape that is defilement rather obeera defiling omwana so zensonga ezo ezeetoolera ku Rahma Pinky bingi bikyajja interviews zikyajja omusajja akyaganya okubeera nga ate aleeta nnyo interview kagamba aganya okubeera nga yesikasika yajja nnyo andowooza amanyi ekiyinza okuddirira because yabeera yamenya amateeka okubeera nga aganza omwana emyaka 17 so that will be defilement akyaganya okubeera nga avaayo naye nga amawulire agali mu nkubo nawulidde nti ayagala kubeera nga ajjayo emoroka eyo ya jeep kubanga emoroka eyo tebagikyusa na number plate eri mu number plate ze Sudan oba South Africa, Sudan, something like that. So, ali out naba kubeera nga avaayo nnyo ne Rahma akyagenda maaso n'okubeera nga atuwa interviews ez'enjawulo ne mami naye akyali takira ye bw'anaava naye ajja kubeera nga atuwa interviews ez'enjawulo so ebiwe bito bibiri naye nga ye muyimbi wa Jeff oyo Rahma Pinky gwe yaleese agenda okubeera nga replacinga Shiba oba oli abasinga kye bagamba abalala bagamba nti omwana ayinza obutasobola abalala bagamba nti ajja kusobola naye bwe yabadde ayogera nabadde mulaba kusanyuka TV of course yabadde ayogera nga case interviewinga nabo nagamba nti yetaze kubeera nga azze kulwana ntalo azze kubeera nga ali azze kubeera nga te akola ye kyategedde okubeera nga akola tagenda kubeera nga alwana ntalo because Shiba tamuyinaako buzibu tamusisinkananganako banga lyabaddewo so ye ng'agamba talina kushiba buzibu atalina kushiba mu kintu kyonna kyonna era tagenda kubeera nga alwana na Shiba because ye aze kuyimba eddoboozi ya Shiba bwe nalabye nga bamubuuza of course ndaba nga agezaako okudojinga wano nawali naye ndaba nga ayagala okutambulira mu Shiba oba oliawo kiyinza obutakola kuba because Shiba brand y'amaanyi nnyo bw'ovaayo n'ogiyimirira mutulabye abantu bangi abazze nga batambulira mu bisigirize by'abantu tebawangadde njagala obajjukiza bitone atambulira mu Kamiri taliiwo okitegera jjukira abaana batambulira mu Radiant Weasel obajjukira abo abaana tebaliiwo okitegera ndoza so ajjukira gundi kyali wange TFB yaganya okutambulira mu Bebe okitegera kwamba abantu abagezaako okubeera nga batambulira mu basajja abo abanene ebiseera ebisinga tebavaayo so sisuubira nga n'omwana ono bw'anaagezaako okubeera nga atambulira mu Shiba anaasobola okuvaayo however nga Jeff musajja mulungi mu managinzi mulungi so amanyi kye bayita branding amanyi kye bayita managing amanyi kye bayita marketing abimanyi byonna naye that side of okubeera mu gundi yemu simanyi baba nasobola okubeera nga bamalako nakyo n'ekyo bwe kyo kiri Vibe TV kwoli we bali kubeera ng'otulaba bali kubeera ng'osharinga bali kubeera ng'osubscribinga okola kyamaanyi nnyo agamba mukwano gwo asobola okubeera nga tinaye subscribinga tuteekayo emboozi nga zino naawe oli waddemu okubeera ng'okomentinga osubscribinga osharinga so bwe bityo bibiri ebya Rahma Pinky bikyagenda mu maaso n'embaga ye abalala baliwo boogera bino abalala boogera bino naye n'omusajja akyabanja era nga jjajja wa Rahma Pinky yagamba nti omwana ono guno omuggo gwankubye sigulabanga omwana afumbirwa atya n'atafumbayo biki bwe bityo naye nga kaali kabadi bonga kabwe kabasatu kabagamba nti no twagala kubeera nga tufuna mpapula tugende mu America naye nga ate abaana abalala tebakitegeera mu bufunze baabajegewaza naye nga ate bo balowooza kirala naye nga ate bano bakola kirala of which tata wa Rahma Pinky waliwo nabadde ansindikira message nga mbuuza nti tata wa Rahma Pinky ye teyabiriimu bino ebintu because okusinziira ku sosi bagamba nti bagenda ne bamutegeeza ne babimubuulira bino kati ye ng'omuntu omukulu n'agamba nti naye ng'andaba ng'omusajja atali amuyaayi ye bagambirawo Franklin omusajja simwesize
simwesize bane bagamba akandoza mami engeri gye yali asinga okuba n'akasente ng'ateekamu nnyo omwana akasente ndoza naawe wava pawalinga taata naga wa omusajja mulungi byate tutuyamba kitegeera nabagamba oke nenze sikoze eki simwesize ye nga taata ng'omusajja ye yalaba n'agezwa nagano omusajja ono simwesize naye bano ne bagamba no dadi alabika omanya abakazi batera nnyo okubeera nga bayigino walinga abasajja especially omukazi yerabiridde omwana we so ebiwa bityo bibiri katongera okubifollowinga Vibe TV ejja kubeera nga ebireeta bwe bali kubeera nga mutulaba for now nja kugamba nti see you next time bye bye